Okay, tuliku Ugandan lifestyle. Mwe bali nyoko kwanga mtugoberi anze wase Emmanuel. Nina Calvin ngabuli jaje na bakobya temera temera. Calvin. Yes sir. Tuli wano wenyini waluwe bichaganye muko. Njaga loso kunyenye ko abana. Enteka teke badenga ya repatriation kuza abana bano. Kubakomyawo biki. Nebuzo mfuna benji nyo. Nembaga njafuna mu akadde. Calvin atubeko byatunyonyola. Kasoke mbuze kisoka. Lwaki enteka teka ya Uganda okuza abana terikiria. Bwa watu wakomona ye waluwe bunafu obuliyawo. Yes. Ngabu omanyi kulwa COVID-19, government ya teka u measures. Yeah. Ne teka u... Ne mitendela mwegendo kudizaba na Uganda. Ejo kwa mitendere ejo. Yes. Nti abantu badda mu groups, ate waluwa nambe kolachi. Eko meze wawo wano. Tuchiega ilida abakulu nafe. Okay. Ngatuba gamba. Nti eriyo banyi nafe. Abali mumbere mbi. Abeta ago kuda mu Rwanda. Uchulira bulungi. Abaana system gye baateekawo eyokuba nti baddira mitendera bali beetaagana kuvaayo buvi bonna. Toyinza kuteeka mitendera buwalabu ng'abaana bafa abali embuto, baana abalwadde bali eyo. Nina sijagala okumanya. Kale kati procedure government gye yatuwa ye mitendera. Yetuchigumikiriza. Badenge bakolaji. Bwe baagala. Kati nina njagala okubuuza. Lwaki okuwandiisa simanya linki bifuse bizibu. Lwaki abana okwewandiisa if it's a problem. Lwaki tewaliwo sente gamma kati fabali Saudi. Nti mwena abagala okwewandiisa mukubire gundi ku namba bwe. What's the problem? Embassy twajiwandikira ndi tujja advising. Nga yaka soko okuwandiika luli. Okay. Omulundi gwe yasoko okuwandiisa. Ne tujiwandikire barua, ne tujitegeeza, ne tubebaza nnyo emirimu abakulu abo. Ne tubabuulira n'embeera z'abanyinaffe nti weewaawo abalala bategeera process eno. Naye ate abalala tebagitegeera. Abalala tebategeera bintu bya email. Ne tubagamba enkola ennyangu ennyo, omuntu gy'amanyi ya WhatsApp. Singa information eyo omuntu agisengeka, manya ge. Byonna bye mwetaaga n'abibaweereza ku WhatsApp mwene mukolera okwo emirimu. Abakulu twabawandiikira era ne tubanyonnyola buli kimu kyonna. Naye munnange protocol za government ne process zo zisigalawo. Naye ng'omulimu ogwaffe ffe twagukola. Nga abaana bano babadenga mu mbeera eno bwe bati. Ng'omuntu omukulu akugamba nyamba akabadenga bangamba tutuwandiikire ku links nga yenyine ebyuma ng'aba mbayambako n'omutypingira ebintu kwaba byagadde. N'otuuka nga taina visa. Tabe na passport number ye. Well, atena ekirala kati abaana abamu n'abawalabu benyini tebali aweya. Kati ekizibu kye tusinze okusanga. Abaana baategedde tiwaliwo repatriation process. Omuwalabu n'ategedde. Omuwalabu tamanyi era yagamba tewali nnyonyizibuuka toyina gy'olaga. So waliwo embeera eyo. Tusaba abakulu bakubeko ne mawulire. Batekeko ne ku TV z'amawanga ago. Amawulire gafulume. Kubanga buli muwalabu akakatibwako okubeera n'olupapula lwa mawulire. Uganda government yayisa abantu baayo era bagenda kuddirayo mu mitendera bwegiti nga gali mu luwalabu. Okay. Okiwulira bulungi mu nsi zonna embassy nga bw'evunaanyizibwayo. Okay. Bateekeko ne ku TV tulabe omukulu ng'ayogera luwalabu. Nti bannange mwe mwenna abawalabu abalina banna Uganda tulina process bweti y'abana Uganda okuddeeka. Okay. Weewaawo waliwo abayiseemu mu process eno abasobodde okuligestalinga. Mwebale nnyo naye ate n'abalala tubayambyeko nabo ne bakola ki nabeera sinza butabeebaza waliwo abamanyi nga baasomako era nga bamanyi process abamu babikoze n'abamu biganye kati tufunye nnyo problem mwabo ebiganye kati njagala kumanya kati ekyo bakisegedde bibiganye kati njagala ebbanga ly'omaze nga okutekinga ne bannaabaana nga mwende nnyo nnyo betugisubira wali ogenda okuva ejje toina yo kunamba za masimu so manyi na contact za abantu boza contacting anti banaye abe judani mununye ku muntu bwa well embassy bwebe waandika kanso kemba advising embassy wanga abana nina kono abana dzokola bu groups bwe kunganya butu mutu ndaga bayi bafeduli ya 3 twisema kala ngafana watu yungeko yes abana bonna embassy bwebe waandike teka ke namba kulike namba ya consola Ivan Kakama ne bweba ewandise ngewandikidde boman kulike namba zeteekako ne bweba Jordan kubake namba ezenjawulo zeteekako so enamba ezo ze muba mu contacting enamba kwezili yes mpesi muyange nsomera aba namba patano nyo bajira gona at least ka abantu bane bayambibweko because they are always asking me nange nja kuongera mba mbatulize koko enamba ze simu ezo well kati enamba Ivan Kakama enamba ya Ivan Kakama kaso kati kibirono mpola nga bitaba enamba ya Ivan Kakama kubaka tiono ye consola Uganda embassy
Saudi Arabia, Riyadh. Ye connecting gabo na era buli kipapula ekifuluma ekiya okuza abantu e Uganda mugulabo mukono wansi nga kuliko Ivan Kakama tobuzibwa buzibwa na uliddeyo na abafera abali mu kintu kino ndi baba jake sente enambe yomukuru yeno ndi basomedde lwatu eri plus 9 6 6 5 5 8 so gena jiddam gena jiddam 9 9 6 6 55 83 94 60 61 oyo bamuita Ivan Kakama ye consular Uganda embassy Saudi Arabia evunanyizibwa ku mawanga nga Oman Jordan Bahrain Kuwait ne wali yeddalao gegera babebe banyi gego so era bwebe wandika ba bobo mazo kujuza form enambe eyo ebeerako so contacting abakulu abo babera bize naye ate munete tuina chakula bibaino kutuyamba so wali waba ferebe na ulide abajjaka abana baba sabye ne ticket abamu ndi ticket zisindike ku namba yange ye Uganda banange process iyo na eri ku embassy era embassy irale nnyonyi ko mino tambulira embassy atana mwe nabawulida abegulira ticket nga to register linze ne embassy obo wedde kubanga oyino kutambulira mitendera okuda kati kwa process sikwe kuli ko wagula ticket boss wona akole exit visa no deka bona agula ticket nga to ku list ya embassy nga to verify ngidwa oja kuba owomye kuba tiketi kweziri ku online enyonyi kweziri wewe enyonyi kweziri mpitirivu era ne tiketi nakafuna abana basatu nga bobe egulide tiketi naye nga tebafinize form tebali yes wagula kubaze enyonyi nasema kampani enyonyi nga satu zibakozesa karoganda kuli olyaguze ke ere muzakere mujoguze genda kutwala abana banji abaguze tiketi abaguze tiketi nga tebasose na kujuza forms ze embassy eyo nsobi okay njagala okubagamba nti eyo nsobi je muba mukoze babere bakumikiriza bobo yagala okudda process we eri tekikyali kyama link bannamwe bazirina n'omukulu ono yajibalaga eyo jobonyigamu embassy jakube kuwereza notification buli kimwe kuwereza emails okonfirming ofune test ya covid ofune buli kimucho na ati ogenda kulinga na passport number boba tolina passport number toli rede kudda waka soko kanyene mukamao ero mutegeze kubanga ebipapula bino babi waandika mu Luwarabu ne mu Luzungu yes kati kwate kyo Luwarabu kitwalile mukamao omugambe mamo baba repatriation process yeno yes. Twagala kudda waka some mu Luwarabu alukole ki ati agala bando bagambe bino bitu byangu biri kumasimuga bintu byangu biri ku masimu ga. Ni kwojikana bokonyi kusimu ebikula. Tujja kuyamba oyo yekale meredwa. Aha. Oyo yekale meredwa nga taina email obanga tebamukiriza simu. Mwe mwe kwenda kusimu yake. Yes, ne gonjuza. Embassy kuwereza ne emails kugambye kati eno information iyo byonna mubiri na. Naye atete muli bakaka muno mulonde na ugumu. Ochorera. Omugomekiriza myeze nalashikira. Iyo gumikirize myaka ebiri contract eweddeko. Abantu abo bawe mu kukatibwa singa bali bakukutta. Okay. Singa wafadda mwezi gumu. Ogere bigamba abane bikankana no bagabanna. Yes, bachala abo naba mibo namba sabo okubeera abagumikiriza no followinga. Amateka. Amateka n'ebiragiro. Kubanga ensonga kati ensi ziri mu crisis ziri mu COVID. Yes. Ate bino bali mukuza uza mwagala kudda Kampala abana bange bali mekudisa kajanja. Wabula ate era na kino kikulu. Nejja muda teri recent. Na kino kikulu baganda bange boba toli mu mbeera mbi nnyo. Ngochaina wojje omutwalo. Ngochaina wojje 10. Njagala okudda Kampala ole mekulu kubugumira munyo. Kubaira bwona atuka wano genda kujulira kudda yo bwe. Baya buli sera dega tete tete. Ochulira. Bagabe tunaba kubata wano. Baganda wano Uganda tebanata bantu kufuluma. Yes. Na yo sobola okudda. Atera nechilala nti okudde ebweru process nene nyo gwe boba ofukanzibu boba ofunye omukisa nofuna akalimu jirango chaka kwasaganya okay. Osobola okukola wekulakulanye baganda bobanja abali ebweru nebadde Uganda webali wano baagala kudda bweru nete bachi process tebacha yinza kudda yo mu bwangu nga bwe bajja mu bwangu bagambe okufuluma kati kuzibu nyo okufuluma kwo kiriza kufuluma okufuluma tebanna bakukiriza netu ine suubi ndijja kujja amawanga mulagata ndiso okugulao
tusubira nti agasti ononga awedde ko bobo chakola konda Kampala yes bobo chakola ngate bakuyisa bobo linyo wingo chaine byokola binji mwanyi naze sibali wachi ba okudda omazo kuzimba ade bazimbye omazo kukwekula kulanya iye tonda kula na poloti so njagala okomengo inacho okoze okay. Okuleko yali mu mbere mbi eyo yali mu mbere byatulikusaidia tofira bweru tulikusaidiyo twagalodeka era tujja kuyambako tujja kuyimirirawo kulaba nti okomawo yali beko chobagambe ekirala bagana bagale tuli playing messages abako nyina ko chatu lukomerulamba well njagala okubaka kasabanye naze nti fetu bera ku office nge mirimu tujikola nayo lwa capacity ya fe yes. Baganda bange mumanye nti ne Ministry of Labor na yenzo ngatezi kola kubuli lunako sina kuumulamu na oba ina capacity ko bahandling ensonga zino okay. Olaba government yenyini jotwalira complain ne male banga ngate kwanukude kati omfomo antu abantu okay. Kati fe tuhandolinga cases abantu asatu buli lunako boba tofunye mukisa kubera mwabo tukusabe enkeero okolechi okereko okay. So tubasaba ate abana muleme kuweleza complain mu budde butali wakola okay. Complain yo bwo giweleza ekiro sawa munana sigenda jikola ko siba mu office okay. Manyanti nino contacting abakuvunanyizibwako na abakulu abavunanyizibwa ku nsongezo okay. Kati manyande sawa bwo mpereza complain kiro sina bwo ngenda kuyamba ne manya musawo kuva ku sawe mu paka sawe mu eyo lweggulo au wakati abakozi babera uko ki kale, mwishitake decho mbele bulonji.